sulenze ninekule yangi amugana nebaza mukama tinabela uno mwana yange mubela yonaye covid yokanga baby paka lero na kula mukama nambelela uno azikosoma nasule amugana nebaza mukama tiyalo kulange abaseka nebaseka abakola chini abamba ako tikaja kumala ko yalindi zomana wa fenaita jamu wa sata jakubela na je teka asoma tikaja bela na ati ya soma bamutikira nina mukama gwamanyo inensonga lwaki ono omwana tata we yasembayo obuto okuyingira ewaabwe tata waabwe bonna bataata babakubali tebazaala nenyingirawo nasaba mukama okumpaki ono omwana mukama namuleeta mukama amwebaza nti ambeeredde omuntu mbeera nebagamba tekajja kumalako emyoyo emibi nezinnumba omwoyo gw'okufa ne gunnumba nga buli wentuka nga ndalemba ntambula mpulira njagala kugwa kukukimpe byobangwa mugudde wakati emmotoka eteeko naye nga nta yesu musombaana atugambye nti buli woyita yesu noganja beera mulamu ab'oluganda era obeera mulamu nayita yesu nobulamu kolaki bukomawo bukomawo ne bukomawo namuyita ne bukomawo ab'oluganda omwezi gwokusatu tata ono omwana naakomawo nga simanyi n'omwoyo omuto ku byangamba wakoze ki akomyewo kubanga nenali muliinze nakemebwa nefuna olubuto olw'omwana omulala omuyita Blessing nga si yeddadi we myaka ebiri kati 2 years ab'oluganda nembeerawo kati weyakoma omwezi gw'okusatu yagamba ninakomawo nemanya toli mukyala naye nga te buli wabadde abeerayo namusaba ekisonyiwo nenenyalimugansonyiwa yagamba tojabeera mukazi wange ebya ninayo bikomye sijabeera nawe oyagala toyagala nenazaala naye nakubira nagamba omwana wange muveeko toddamu musemberera ana ine mpulira nga sibitegeera abaliwo bonna ne bansekerera kati tekagenda mmalako tekabeerewo tekajja mmalako jja kukalemerera pa neba naye ab'oluganda yesu wali kulwaffe nentuka nenalwala omwezi ogwokunanga ekya easter sister yali ava germany nampa emitwalo esatu nagamba ojjagula etokola eto otufumbire balabira kazi olu oba kawempi nenziranga nusai nendwala ekiro ekyo omulaba agezaako olemesa from noya sibadde mulwadde naddukana sesimanjibwa amazzi gokka gokka omubiri gukala bukazi nankala munaku olwo nekala nga sobola nagenda mu ddwala ne baleeta piki neva ne bampaako ku ddagala ne bateekako amazzi nenkomawo naye nga sirina maanyi naye wenadda sirina ndabira sirina nfaako naye nga gwenyina nina katonda leka yesu nga gwenyina naye wenali nebase naloota nina akatanda akendiko waliwo abasajja nga mbajja ebya white ne bantereeza ne bamponya nagenda okuddamu nga nkoze eki nga ntereedde ab'oluganda nestogolingeza emyezi mpangisa nga ndaba sijja mmalako omwami azze tandiiko teryandiko nengalinda mmalako ntenye nga nesigamu mukama era mubeeramu akakiriza disi newekabakaki katono banaye nga kati nengamba kasokera kumuza ebyamuka naye nga bwentambula eddoboozi lingamba eyo yonna gye nakujja weerabirayo gwerabirayo naye nga sengange yankolimbinako nagamba gwejjafumira ozaaliwano newali ozaaliwano newali ozaaliwano newali ngeyo byonna bitambulya mazi naye nengamba mukama weoyimirirawo n'okiriza mukama bimala nebikolaki nebivaawo ebikolimo kituufu ebikolimo bikolaki bivaawo ab'oluganda nebaza mukama nti nga mpuli eddoozi nga lwaki ombuusabuusa oyo omwami we namujja okuva erikosula gwe yamuleeta nze yamuleeta okumuleeta nga tayinenda sente zimujjabwe mukama yatema ekkuba watayinamuteekerawo ki ekkuba olwatuuka lino ebbanga nemusembadde nsaba kati nalinda obulazaddewo namutangamba jatusabireko ku kyaki yaffe victoria nenzija musumba samutuukirira kuba natamula nyo mubasumba mbabulira ebizibu byange nagamba mukama omumanyi newe nayogera era obimanyi saayogera musumba teyansabira just nembeera naye nenyumyamu naye netuseka naye mukama akola nekusaawa ekolaki esembayo kati nabadde ndyawo okoseddo nga sista banoonya ye germany siina sibakikonda ligaako
ngayakuno kachoma nukunja nebaze nera abantu baba wade mele ya wikachwe baji nenda mwezi kwa zingate baji wadenze tukenda tukuse mele yetaka kumazi wegari wali mchidomola onaba kengalo mwini njeri ya Yesu tato mulungi omuyinza webe intubio natukwebaza atukubango tukose bulungi yekwe katonda atuwadde mmere ey'omwoyo ate nabwe otuwadde n'ey'omubiri kanda tusaba ogitukuza ogiwa omukisa kuwa omukisa emikono egigiteeseteese naffe abagenda okugirya mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe tusabye amiina kaba butumalireyo abooluganda mbadde nerabiko bwe yatuuka eno yatukira omukyala mulala mama yali noza amkumiddewo eyali girlfriend we yasooka edabeemitinga ku Facebook nga boogerera okwo yeyamupiikinga simanyi fairport n'amugjayo n'amuleeta ewaka babeera bonna balina emyenge bakola kibi ki kati abooluganda nema bino byomanyi whatsapp bamanyi distance twiga mwono gwenjagala nkukostinga profile picture nibateekayo omuntu buluma era kuba mmanyi yatugamba tusonyiwe twenenye tubasalire busalizi abooluganda nze nga yonekirala simuyombesa lwaki otaddeyo omukyala we kyanaguma okufunza omwaka guno ngaebadde gwetuyimuddegwetuwedde nga tugenda okuyinza nakukose jjo sista we yanonya nefunesimu endala nemukimira ku whatsapp Mama, Yesu are we done? Never was a mamma church. You know, my young child, and I'm gamma again. That Bakum you child. Mkama mnuji, kulio mwa mwezige, tumwezige wali. Ata itakole nene, penala ni wano. Kama roo. Amina, chiba sakatonda, kuramu.